Liigi y'eggwanga ey'omupiira gw'abakazi eggyibwako akawoowo nga 17 omwezi ogujja ku bisaawe eby'enjawulo okwetooloola eggwanga. Wabula nga liigi eno tennatandika, abakulira ttiimu ya Uganda Martyrs balaze obutali bumativu olw'omukwasi wa goolo Daisy Nakaziro eyababulidde ne yeegatta ku Kampala Queens nga tebakkaanyizza. Kampala Queens ebeetu gyoze. Because ne bw'oba olaze omuntu, first talk to the club, omanye nti relationship kije mulina wakati wamwe n'omusambi ono, because bakimanyi nti abadde musambi wa Uganda Martyrs. Senga tetwabasamba konga yali mu goolo season ewedde, bandigambye nti probably babadde tebakimanyi, naye wandibaddewo kye tuyita respect of the club. Nakaziro yava mu Lady Doves okwegatta ku Uganda Martyrs ku nkomerero ya season ewedde ng'alese abazannyidde emipiira esatu gyokka. Aba Uganda Martyrs bagamba nti basasula emisoso gyonna okufuna omusambi ono oluvannyuma lwa FUFA okubassa ku nninga. Mwanzijaye nti yatukaluubirira nnyo, twasasula Lady Dove million emu emitwalo abiri okufuna release ye. Sage yatutwalira akabanga kawanvu olw'ensonga nti twatandika okumbulaga obwetaavu mu mwezi gwa January. FUFA egamba nti erindiridde okulaba olukalala lw'abazannyi ba Kampala Queens olwo balabe ekiddako. Olaba wano kiyinza okuba nti olabye enzikiriziganya ya Kampala Queens ne Daisy Nakaziro yeeriwo, naye ekyo tekitegeeza nti ffe tukkiriza azannye. Wakyaliwo emitendera emirala egigenda okuyitibwamu. Rubaga Martyrs erina okuyingira mu sisitimu yaffe eyo negamba yenzikiriza. Bweba tekkiriza omwana oba omuzannyi oba kiraabu emwegala ejja kwekubira enduulu mu kakiiko kaffe akagonjoola ensonga nga zino, ke bayita conflict resolution chamber. Bano era balambuludde amateeka agafuga akatale k'omupiira gw'abakazi mu ggwanga. Amateeka gaffe gatera nnyo okusimba essira ku abazannyi abalina endagaano. N'olwekyo endagaano eyo bweba eweddeko, omuzannyi wa ddembe okutambula n'agenda mu kiraabu endala yonna gy'ayagala bweba tennaba kuggwako, kitegeeza nti ekiraabu gy'abaddemu yemuliko obuvunaanyizibwa. N'olwekyo makiraabu gano abiri galina okukkiriziganya engeri gy'omuzannyi bw'atambulamu. FUFA era erabudde kiraabu okukola endagaano n'abazannyi, ekintu aba Uganda Martyrs kye balowooza nti nakyo kiyinza obutagonjoola buzibu obuliwo mu kiseera kino. Bw'oba olina omwana yenna gw'okozesa mu kuzannya omupiira, ne bw'aba owuli ssomero, okuwa omwana basale, endagaano ya basale erina okubeemu endagaano y'omupiira. Tunulamu a professional player contract, golooza ki kyebyokutegeeza? Who is a professional? Kuba abantu asinga tebamanyi professional, n'agisayini nga tamanyi kikyetegeeza. Professional kitegeeza nti sente zeyeetaaga mu bulamu obwo bwa bulijjo afuna nnyingi okusinga ku ezo zaakola ki ze yeetaaga. Kati ekibuuzo kiri nti Uganda Martyrs ozimuwa omwana oyo nga tonnamusayiningisa contract eyo? Ng'oggyeko Nakaziro n'abazannyi abalala bangi abazze baabulira kiraabu zaabwe nga tebakkaanyizza na bakama baabwe. Sharifa Nambi, NTV Akawungeezi.